Mu kuziika abadde omwami wa Ssaabasajja mu ssaza Kkooki mu ggombola ya Mutuba gumu kya Lulangira mu disitulikiti y'e Rakai, muganda w'omugenzi Patrick Kintu Kisekulo era nga ye ssentebe wa disitulikiti y'e Kyotera asinzidde wano n'alaga obwennyamivu olw'ebigenda mu maaso mu ssaza Kkooki nga waliwo n'abantu ab'olubatu abaagala okwekutula ku Buganda. Ekintu ky'agambye nti kikyamu n'asaba abantu okubeera abagumu baleme okuterebuka. Njagala kusaba abantu bonna kwagala nnyo Ssaabasajja Kabaka. Endagaano n'ebiriwo ebyakolebwa buli muntu alina okumanya waagwa tusiri musanyufu kubanga omutandika okutugamba nti Kkooki Kingdom muli kumpi nakutandika kweyita Republiki. Musaba tukole ekintu ekituufu mu budde obuki ate mubeere bakumu tewali muntu amanyi okwagalwa kiba kitone kizaali. Obwakabaka bwa Buganda nga buyita mu Ministry ya Gavumenti ez'ebitundu bukungubagidde mwanje Paulo abadde omwami wa Kabaka atwala eggombola ya Mutuba gumu kya Lulangira eyafudde ku bbalaza ya Sabbiiti eno ng'obubaka obusaasira bwetikiddwa omwami wa Kabaka amulamulirako essaza ly'e Butambala Katambala Haji Sulaiman Magala. Ku lwa Ministry ya Gavumenti ez'ebitundu mu bwakabaka bwa Buganda ne ku lwaffe tutuuse okusaasira kwaffe erina mwandu bamulekwa abenju n'abantu babeene mwenna mu ssaza Kkooki olw'okuviibwako munnaffe oyo aweereza Kabaka we okumala ebbanga eddene ate ng'ayolesa okwagala n'obumalirivu. Omukwanaganya w'emirimu gya Ssaabasajja Kabaka Kkooki Gertrude Ssebugwawo Nakalanzi agumizza abantu nti Kkooki essaza lya Buganda era ng'ebiriwo tebigenda kubajja ku mulamwa kubanga abantu Kabaka waabwe abali ku mutima ne musaayi. Bwe twali tusoma mu primary twakwatanga abaami abafuga amasaza eno batugambanga nti afugayo ye Kamuswaga. Saba minisita kati kyekitiibwa kikiriiwo kubanga omukulu abadde eri kati Mukama nolwekyo twagala Kamuswaga. Naye njagala obategeeza abantu b'e Kkooki Kabaka atutuma mukole ennyo Kabaka atutuma mwagale nnyo Buganda mugume Namulondo Kabaka atutuma mumwagale musirike. Mu ngeri y'emu Oweekitiibwa Ssebugwawo avudde mu mbeera n'ayambalira ab'ebyokwerinda e Rakai abasussizza okutulugunya abantu awatali nsonga. Omubaka w'ekyotera mu Paalamenti John Paul Kwago Mpalanyi avumiridde ebikolwa eby'okutyoboola n'okutulugunya abantu ebigenda mu maaso kyokka nga mpaawo kikolebwa. Kikyamu okubeera n'abantu baffe abali mu makomera ewatali fair hearing oba kuwulirizibwa. Kikyamu abantu baffe okufa mu ngeri ey'ekyeyonoonero eggwanga nga liringange watakyali batutwala. Omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti y'e Kyotera Mugume Apollo asabye abooluganda lw'omugenzi okubeera obumu ate n'okukuuma erinnya ly'omugenzi lyakoleredde ebbanga baleme okulyonoona. Tuva mu by'obufuzi mulabe ku muleka gwammwe nga pulogulaamu zino muzijumbira. Waliwo ebitugatta, waliwo ebitwawula naye waliwo ebintu ebitugatta ebyenkulaakulana, ebyokufiirwa nga kuno n'ebirala. Mwanje Paulo afiiridde ku myaka 45 era nga agalamiziddwa ku kyalo Kabingo mu ggombola ya Mutuba gumu kya Lulangira mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka Kkooki era ng'emikolo egy'okumusiibula gitandise na kitambiro kya Misa ekikulembeddwa mu Reverend Father John Mary Nsamba. Mawulire gannaku kitalo nnyo.